Ndikayo mkumla mweshali ku Baba TV program bajita Campus Vibe. Nishage manye kankolanga nkutusaka every Friday sawa 2 paka sawa 3 zeshiro elanga nkujikiza ntebya kabincha ina bingi nyo binzando fika ulutiya next week ku Friday ndala ya twala mukusagona okobala ati tumira ko ba students mwe nabakula ba students abalenzi nadala aba students ba zabalenzi bala kibakula nyo singambera nga bannamwe abe university bote balina budde bukula bawala batula wansi ne balowooza mwana n'agamba kati ngenda kukola tear gas gwagenda okola nga yagenda okuba bayizi banne nga beekalakasiza by the way waliwo omwami yawukanyeko Edgar yabadde wanjawulo yavuddeyo agenda kubeera nti akola kampuni ekola amasimu kampuni ekola PC oba agenda kubanga atonya fake phones ezive China Edgar changuye kugamba government ekuteekemu ku sente wati ya gas ya musamu ku sente nayo kuteekemu ku sente teeka yebbaluwo omukulu bagwe kikwata ketuuke basobola okuteekamu ku sente tufuna naffe company ekola amasimu ninga za smartphone tuyambe kuleta analog one okay fulumye simu nga za smartphone Edgar kyobo tukolera shoka ekyanga kiwedo nakola inakubeera nga nkutwala ku bifo ebisinga okubeera nti sibyangu tambulibwamu obudde bwa shiro ku university eya Kyambogo University bifo biri bitano ogena bango obiraba ati gwe student obere ngomanya wajja tamanyi nawo omanyi okay then we tuvaawo tugende Zimbabwe tulaba University of Zimbabwe bishe bijikwatako yatandika etya ejetya yakomawa bishije tufana kanyana liwa ne Uganda bitire batusinga ne batusinga abo kweli tugenda bena biravu tugenda Zimbabwe University of Zimbabwe mu campus profile tovao katubirabe okyali ku Baba TV program bajita Campus Vibe tuwera biranti etekibwa mu Center University eyitibwa St Lawrence University tubirabe ebyo komewo ku campus what's up Gatuli mu kiseera obubenyi bw'amateeka yebubeerera nti bw'amaanyi era nga mu buli kifo kikana omubbi yakusangawo n'obeera mu taxi omubbi tekimugaana kubba nga ne traffic ali awo olunaku olwaleero nkutudde ku University ekwata ekyokuya okuba nti esinga obunene mu Uganda abayizi badde babbibwa nga kwotadde n'okukubibwa ninga bakola bino ne mu hostel babasangayo ne bababbirayo kuletedde ebifo ku University eno biyinza okwewala naddala mu budde obw'ekiro wabula njogera ku University abasinga gye mutegeeranga Kyambogo University ekifo kya Madonna kano kakuubo akagata Madonna ne Bavana hostel kana akafo katabu nnyo era nga kabaamu abazigu naddala mu budde obw'ekiro abazigu bano ne bakuba abayizi ne bababba ne babanyaga ku byo babalina babitwala era nga mu mwezi gumu emisango egiwerera ddala ebibiri kibadde giroopeddwa ekifo ekyokubiri ye Kyambogo small gate kageeti kano akagatta Faculty of Vocational Studies okuva ku National Curriculum Development Center tekisinga okubeeramu enzikiza mu makubo agali mu Kyambogo University wadde nga University yafuba nnyo n'essaawa abasecurity okukuuma ekifo kino omubbi tekimugaana kusala nsawo mu kifo kino kyennyini ekifo ekyokusatu ye Kyambogo College School bano baneiba ba Kyambogo University wadde nga lino essomero lyadde tekiremesa bazigu ekiro kukozesa kubba bayizi kifo kino naddala nga bayitawo okuva mu lectures obudde obw'ekiro ekifo ekyokuna ye Imara Pub wadde nga kano kafo kasanyukirwamu akasangibwa mu Banda akafo kano kavaamu abazigu abatimu abayitibwa Banda Boys nga bano be batigomya Banda wabula ng'ekiro bafuuka nsolo nanti batuuka mu buli kifo nga ne mu hostels abayizi babasangayo ne bababbirayo ekifo ekyokutaano kyekiyitibwa West End Beach kino ekifo kisangibwa munda mu University wadde nga mu bya security ekifo kino ekifo kisangibwa munda mu University wadde nga ekifo kino mu bya security ekifo kino kyafikka Fish Road lwe luguudo olugatta Medical Center ku West End Main Hall okuva ku Seventh-day Adventist Church kirimu ebikko ate nga kibaamu enzikiza nnyingi nnyo ekiviirako ababbi okukikozesa okubba abayizi obudde obw'ekiro
Olunaku olwaleero mu campus profile tugenda kutunuulira University of Zimbabwe esangibwa mu nsi eyitibwa Zimbabwe. Muto yayegamba nti knowledge, diligence, integrity. Chancellor wa university eno bamuyita Emmerson Mnangagwa era ng'ono ye president owa Zimbabwe mu kiseera kino. Vice Chancellor waayo ayitibwa Levi Nyagula. University eno erina academic staff 109 nga bano ba professors ne ba lecturers 545 okunokata ku 155 nga ne ba teaching ne research assistants. University of Zimbabwe esangibwa mu Harare mu nsi eya Zimbabwe yatandikibwawo omukolagana y'amaanyi yali wakati wa University of London era nga yamalawo emyaka mingi. University eno yaggulawo enzigi zaayo n'abayizi abasookera ddala mu mwaka ogwa 1952. University eno ya Zimbabwe erina faculties eziwera ddala ku education, engineering, law, science, social sciences n'endala nnyingi. University eno ekozesa olulimi Olungereza wadde nga eriko nga university ey'amaanyi. Ezeesanga ebizibu okuviira ddala mu mwaka ogwa 2008 era nga kati eri mu kugezesebwa okw'amaanyi. University eno esanze okusoomoozebwa okw'amaanyi okuli okuwa diguri ez'ebitankane ery'abayizi saako ne degrees ez'empewo. Ku mulembe gwa Mugabe, University eno yavaayo newa PhD Mukyala Mugabe era ng'ono yali first lady mu kiseera ekyo n'emuwa PhD mu lukujjukujju. Ebyo ngo bitadde ku bbali. University eno erina ennamba nnene ey'abayizi abali HIV positive era nga abayizi bawera ddala 47%. Nkyakutwalira ddala bingi byennina ebyakabi byogenda okubeera nti olaba gino otegeka wagenda okubeera ng'owandiika emirimu soka okwire gwe kikwatako Mugambe gyekiddako wabanga segment eyo gyasinga okwetaaga mu Mugambe yeddako ninga tetunajja tugenda mu campus WhatsApp tumanye stories okubeera ddala mu universities ezinjawulo n'olunaku olwaleero tulina kuba nga tusinga kwetigama ku elections ezigenda Mass Makerere University ne Kyambogo University naye ng'ezo sinabazikuwa nga sinakuwa story ezo nsaka ntooka embere nga nkuwaayo oluno olugambo olunjosya okuva e Pakistan. Kakati ekiri eyo kiri bwe kiti Supreme Court ya Pakistan yagambye High Court ya Pakistan okubeera nti bakole mangu omusango gwa yenki baleetere nti amukitegeere mangu ogwa fake degrees awo mujja kitegeera mangu bino bintu tebiri Uganda yokka ne mu nsi endala gyebiri. Universities zino oba weegendereza zirina ekizibu nga buli university gyekiri simanyi lwaki. Katugendeko mu campus WhatsApp tutunuulire stories okuviira ddala mu universities ez'akabi, universities ez'enjawulo. Tovaawo kyali ku Baba TV, foomu za Central University weeziri wano ku Baba TV. Gwali e Kampala genda ku university wennyini tusangibwa opposite Kabakazi Lake ofune foomu zaabwe za Central University osobole okubeera nti osomera ku university ey'akabi, university egenda okufuula ow'akabi, university gy'otagenda sanga mwana yadde kirina yeekalakaasa. Kitegeeza bo bajja bamanyi ekyokkuwa nawa ow'ekikuweera kati gw'oluddawo okubeera nti osomera ku Central University tebalona ssente z'abazadde n'akuweerera nga wenna ku balekitala beekalakaasa. Central Nsuweeri teri byakwekalakaasa mujja musome. Okay? Tugenda mu campus WhatsApp tovaawo ndinisha gwali. Olunaku olwaleero nkuleetedde omuyizi ayitibwa Deodat Mugenzi, omuyizi asoma information technology okuva ku Integrated Polytechnic Regional Center ng'eno institute esangibwa e Rwanda. Yeyayiriza software asobola okuyamba okukuba essimu ng'okozesa WhatsApp call mu nsi yonna gy'oyagala nga tukozeseza intaneti. Prototype nga yono software yakusobozesa oba asobozesa omuntu yenna alina essimu eri ku WhatsApp okukuba amasimu agali loko saako nagagali international nga tukozeseza intaneti nga bwe gubadde ennaku zino. Software yono kyekika kya software ekisinga obwangu era ng'agenda kuba ateeba mu bwangu ng'atuuse ku stage ekozesebwa omuntu yenna.
wabula omuvubuka ono w'emyaka 26 yategeezezza nti okukosa software ono alina okusooka okuregistaringa n'oyo gw'ogenda okubeera ng'okubira olwo n'oliko omukozesa mu kiseera kino ye yekka akozesa ekika kya software ono olw'ensonga nti tanaba kutuuka ku stage ekozesebwa buli muntu yenna mu nsi. Extra Commission ya Kyambogo University yamaze nekkiriza abeesimbyewo 9 okulonkinga manifesto zaabwe eri abalonzi. Omukolo ogwabaddewo ku Friday week ewedde Kawungezi Banda bingi byayogeddwako. Abeesimbyewo bano mu bye bakkirizganyizaako kwe kubeera nti Kyambogo ye university esinga obukyafu era ne balayira okukyusa endabika yaayo. Ensonga endala ezaakoneddwako kwe kwabadde Max's missing, student rights n'endala nnyingi. Abayizi bano bagenda kuba bakuba campaign zaabwe holo ku holo, hostel ku hostel era nga akalulu kagenda kubeerawo mu mwezi ogenda otandika ogwa March. Bakandidenti 9 abeesimbyewo bagenda okwetaba mu kalulu ak'omulundi ogwokuna. Okusinziira ku chairperson wa Kyambogo University Electoral Commission Asiimwe Robert, omuntu okuvuganya alina okubeera nga yamalayo tuition nga alina n'obujulizi obulaga nti yamalayo. Omuntu okuvuganya ku bwa good president e Kyambogo University ensonga endala yategeezezza nti talina kuba na retake yonna. Alina okubeera nga alina admission letter saako n'okusasula $60,000 nga zino za nomination fee. Abasobodde okuyitamu mu kakumonta kano kwabaddeko abantu 9 era nga kuliko Akena Eddie ng'ono ali ku 3rd year, Ssemujju Joel ku 2nd year, Amenya German 2nd year, Apeseni Paul ali ku 2nd year, Mugisha Richard Okoti Frederick naye ali ku 2nd year, Lubega Nasif ali ku 2nd year ne Muhumuza Abraham. Abonno be babadde Kyambogo University era nga genda kusigala nga kutusaako ebirala bingi ebiri Kyambogo University mu kalulu kano akagenda mu maaso wano ku Campus Vibe. Otudde Mackay University nga nabo bali mu campaign zaabwe eza good president bingi bibadde bihappeninga. Naye olunaku olwaleero nkuleetedde ebimu ku ebyo ebyakasimbyeyo okubeera nti bituukawo e Mackay University. Nga bibadde enkola ya Ivory Tower nga wano wewasibuka emivuyo n'okwegugunga nate era bazzeemu emivuyo mu kulonda kuno kwa good president okw'omwaka guno. Poliisi yakakiddwa okwenyigira mu mivuyo gy'abayizi mu ngeri eyabadde ey'okulwanagana ekyaddiridde tiya gaasi n'amasasi okunyooka mu kampeyini z'owa good president. SCP Enoch Bayine ngono Chief Security Officer ku University ya Makerere yategeezezza nti abasirikale bano nabo bafunye obuvune mu kugezaako okutawuluza abayizi ababadde batamye ng'ennumba. Okusinziira ku Bayine, omuze guno ogw'okwegugunga mu hoozi ezimu kiva ku kye bayise okukozesa ebiragalalagala nga kino kye kiddiridde oba nga kye kisikiriza abayizi okwegugunga. Yawadde abayizi amagezi okuba bakakkamu era n'akakasa nti agenda kubawa obukuumi ku lunaku olw'okulonda naye n'abagamba nti nabo bakuuma empisa. Wabula mu wiiki eno yennyini Lalo yabadde mu Livingstone Hall. Abayizi basazeemu waya egatta public address system ebitundutundu era ng'abalala bakozesezza omukisa guno okuluutinga ebintu omwabadde ne amplifiers. Ebyo nno bye biri mu kalulu ka Mackay University wadde nga bingi bizze bituukawo ebyo bibadde bikyatuuseewo. Baba TV koli program bagita Campus Vibe. Nishagemanya ganga kwenda nikutusaka every Friday sawa 2 mpaka sawa 3. Izishiro mbere ku TV nga kutusaka ebyakyo kubeda mu university ezo zenyine zakabi. Sawa zino ngenda kuba nkuwe emilimo tolo kubera nti ova mbwavu, osolo kubera nti ova mukubo obutayimbwa, ova mukusabiriza, ova mukweralikirira. Esara zo zobadde osaba no kusiba ko badde osiba Katonda kwanukude. Yes.
ina kubanga nkwebi nenga tunajikuwa nkujikiza Central University eteka mu center program eno University sangibwa Lubaga Kampala Lubaga opposite Kavakazi Lake wewasangibwa Central University. Osobola kutufuna ng'oyita ku website yabwe eya www.slough.ac.ug noba noyita ku email eri admin@slough.ac.ug nobeera ng'omanya ebisingawo ku Central University. Bw'ali ejinja osobola okujja no ku Baba TV ku reception n'ofuna form n'ofuna kavoncha ka Central University manya buli kimu ekigikwatako n'omanya course kijoyagala okulaba buli kimu tukirina ku Central University. Tulina ba lecturers ba international n'abali local wabo yagala nabo gye bali. Tulina environment ekusobozesa okusoma bulungi noyita ewaffe teri baana bafuna retake ku Central University abaana tebeekalakasa ku Central University batuyisa bulungi tufuna buli kye twetaaga ku Central University. Okulaba vice chancellor tetwetaaga appointment ku Central University. Tuwangula ku mmotoka ne kaadi zaazo ne bazituwa ku Central University. Tulina lecture rooms engazi ddala ogenda kufuna buli kyoyagala ngoze ku Central University. Teri ejjusa ngaze ku Central University era ng'essaawa zino nsubira ofunye omulimu ofunye ogenda obeera ng'owandika ofunye peni tonaba ogera wandika mu smartphone yo oli mu kutambula wandikawo wansi kulukunya funa kati wandike wansi wogenda owandika emirimu gya gijjawo edda nga program ewedde. Ntandika ne mini supermarket yeetaaga ba attendants yeetaaga ne ba packers ogenda kuba ku 0775295011 njidamu okusembera 0775295011 mini supermarket yeetaaga ba attendants yeetaaga ne ba packers ekyo kiwedde. Then part-time driver oba ndaba wetaagibwa omulimu guno ogenda kuba 0772821717 0772821717 olina okubeera ng'obeera kirya bayitayo kira yes olina okubeera ng'obeera kira municipality kasita obeera kira municipality kasita obeera ng'obeera mu kitundu ekyo ogenda kubanga ofuna omulimu wa driver. Okay kati omulala guno obeera ng'osobola okubeera teacher ng'oli graduate kuba ku 0772096527 njidamu 0772096527 beetaaga teacher kuba komanya ebisingawo. Yes kati guno gwe gusembayo part-time sales agent wetaagibwa ogenda kuba ku 0701956394 njidamu 0701956394 beetaaga ba sales agent. Emirimu egyo gyensomye bw'obeera nga tofunyeemu nkwegayiridde tonyiiga next Friday nja kuba ndeeta emirimu egy'enjawulo. Bw'obeera nga g'owandiise tolina qualifications nga gwetaaga qualifications kuwe munno tobeera na ttima ffe Baba TV nga tugikuwa nga tetwekoledde ttima gyesigaliza ne tukuwa nawe ofune opportunity okole twagala mukole musobole okubeera nti mutwala Uganda mu maaso muve mukuba obutayimbwa mukole ku mirimu ng'okera kumakya n'ogenda n'okola mwezi ne guggwako ne bakusasula. Yeyo enjawulo ya Baba TV enjawulo ya Campus Vibe. Ndi Nisha kati tovaawo nkomewo nkusiibule bulungi nkusiibule official fik tukomewo tubasiibule. Legendary beat. Legendary beat. Legendary beat. Legendary beat. Yazega mwena wadde ku program eno kuba gyetandikidde paka kati wano wegenda okubeera nti etuuka nawe yakalina agataka essaawa zino nga nsiibula sorry ne program ewedde ntwala omukisa guno okubeera nti nebaza abazadde mwenna abaweerera abaana ku universities nebaza ba guardians namwe ba students abeeweerera mwebale nnyo mwebale ddala kuba mwe munkolera program mutabeerayo tebayo program ya Campus Vibe neyanza nnyo neyazeege nebaza Central University okubeera nti eteekamu ssente mwebale nnyo mwebalire ddala era nga bagamba mu abazadde mutwale abaana ku Central University kyekifo kyokka omwana oyo alina okubeera nti asomera
bafulumya ba job creators si ba job seekers ejamilimu gyemva okusoma tekuli na Central University agiwandiise basonga board bafuma bali employed kikoleeyo ka tewakana yes kati nzija naye nga sinaba kutuuka waliwe musinga okwagala amisiza program nogenda ku YouTube oteekemu Campus Vibe on Baba TV ogenda kulaba program oba ku Facebook oteekemu Baba TV Uganda ogenda funa share no yonna otemu ogirabe bulungi nnyo ojote oba solo ogiraba olunaku olw'enkya ku Saturday ku ssaawa 7 mpaka essaawa 8 ez'emisana nolaba repeat ya Campus Vibe kati nzija ku kamera mbaddeko ne Wakabi Shafik producer Shafik editor Shafik abasinga kemusinga okwagalako tugenda ka recording very soon efuka hit Shafik gwajo rapping nze nkola chorus kijabanga kitukolera bulungi nnyo sikaze ndinisha kuri Baba TV mubeere bulungi nnyo program ewedde kuddako mawulire